nagati ayi mukama otwokuteesa kwa kisoferi okufuula okuba obusirusiru era okuteesa kwa kisoferi kuba kuyitamu mikwano gawuliza kule yokusatu gyandikozatya amina. Waliwo essaala gookoleza olina obusaba Katonda tokuteesa kwa kisoferi mulinnya lya Mukama Yesu. Katonda tokuteesa kwa kisoferi, Katonda akufuwa obusirusiru, wabaawo abakuteeseza nga tomanyi, wabaawo aboogerera eyo nga ne bateeseza bizinesi nga gwe tomanyi, ne bateeseza omulimu gwo nga tomanyi. Naye nkusabidde ojjukire ng'essaala eno ffemeri mabembeemu ogambe nti ayi Mukama ngerayo bakusayi bate okuteesa kwa kisoferi fuuka obusirusiru mu linnya lya Yesu. Mukama wange mukubirire mu ngalo. Essaala ekola eyo ekola ki? Ekola Katonda n'amukerayo bakusayi eyo okuteesa kwa kisoferi ne kufuuka obusirusiru ne kuzikirira n'osobola okuyitawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Haleluya. So zaffe eno ey'okusatu Dawudi agiwandiika nga mutabani wa mukoza atya amugolokokeddeko ng'omulabe akoze olukwe alusa olukwe wonna nga tewaliiwo ngeri yonna Dawudi ayinza kusafayivinga okugyako ng'omuyiriza wa byonna ayingidde munate okuteesa kwabwe n'akufa obusirusiru mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Haleluya. Waleka ekyessaala ekyala kyekisaba muloko lusabenga genda basekabaka ekyokubiri essuula ey'omukaaga naye byamaanyi okuyita mwali mu Katonda so ewaawo kati Katonda waffe alina ebyokulwanyisa tosobola kubimumalako. Amina. Alwana mu ngeri na gy'ayagala, ayinza okulwanyisa empewo, ayinza okulwanyisa enkuba n'etonnya, ayinza okuleeta omuzira, ayinza okuleeta ekizikiza, ayinza n'okuziba amaaso lwaki kati ono omusajja ebyafaayo Erisa kabaka w'Abasuubi yali ayagala kutta kabaka wa Isirayiri kati naye nga Erisa amanya empeso omusajja oli ayagala okutta kabaka wa Isirayiri n'amubuulira nti mu kitundu kyonna kino toyitayo kubanga abalabe bakoze batya bakuteeza kabaka wa Isirayiri n'atumayo ababaka nga kituufu abalabe bali bakoze ki bamuteeze bajega naawo na si mirundi kusi mirundi ebiri kati kabaka w'abalabe bano nawulira ng'alumwa okutaka naye temutubuulire ani abuulira ebyama byaffe ani atabalula kabaka wa Isirayiri kati omu ku basajja naye kati ye ssebo mukulu jambo naga teriyo n'omu ayogera awo wakati waffe naye mu Isirayiri waliyo nnabbi nabbi oli gw'obyoteeseza mu kisenge emuwo agenda atulya kabaka wa Isirayiri Mukama atuyibasa kati omusefeni kabaka w'Abasuuli nagati mugende omusajja oyo mukete mwiki wa wabeera bwebunamala okumulaba sirikama njegange nzijeemudoni faibenga ne baketa ne babanji ali abeera nibaleka bakuŋŋaanya amagye ageereganone Erisa olaba kukoleka eneewuunya keneebuuza nange sikategeera bulungi naye omusajja ne bali ategeera bulungi bwe kiba nga nnabbi yayinzanga okumanya bye bateeseza mu kabaka n'abibuulira kaakano nga mwagadde okulumba ye yennyini taabitegeere Mukama yibasi omumwa omulabe agenda n'alowooza nti ajja kusindukira, naye tayinza kusindukiriza kubanga ali mu gwe w'amaanyi okusinga.